tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku program Perception, oli nange Grand Abbot the West Zulu, era nga tusinzidde mu kizungu wano okubanga tukutuusaako programu yaffe ey'olunaku olwaleero, program eyitiddwa oba program Perception, era nga muno mwe tukwasaganyiza ebintu ebyenjawulo mwe tusobola okubanga tusoma ate ne twekenneenya ago amagezi agali gakwekeddwa oba tetuyita secret knowledge, era mu mbeera ng'eyo tugenda mu secret writings ne tusobola okuziyitamu mu magezi ne tujjayo ekyo kye twetaaga okubanga tumanya. Sinza amanye nnyo, naye mulimo gwange era buvunaanyizibwa bwange okubanga nteekawo omukululo ogw'okubanga twanukula ebibuuzo ebimu eby'abantu bye badde nga beebuuza naye nga tebalina gwa kubibuuza, obanga n'obubonero obumu bwe babadde nga tebamanyi. Era nagamba mu Perception tukozesa nnyo kye tuyita obwongo, era nagamba obanga obwongo bwo olina endwadde eya laaka oba LUC kye tuyita low understanding capacity, ojja kufunangamu oluusi obuzibu, ojja kufuna entondo onyiigenga ebiseera ebimu, naye nga tetulina kyakukolera kuba ffe tuba tuzze mu kubanga tukola ki, nga tusoma. Era mu kusoma kuno nga sinayingira munda, olunaku olw'enkya tujja kuba n'omugenyi, oba ku lunaku olwokuna tujja kuba n'omugenyi, naddala ku baganda baffe abo abazaalibwa outside Africa oba ababeera mu diaspora. Tujja kuba ne basista abo, tujja kwogera ensonga nyingi, era nga nsaba oba nteesa abakyala olunaku lw'enkya mujjunire nnyo, kuba tugenda kulaba ebintu engeri omukyala gy'alina okusurvivingamu mu biseera bwe biti, era ne creativity eriwo. Tugenda kuba tugabana ne baddugavu bannaffe abo abafuna omukisa omubi ne bazaalibwa ebweru wa maama Africa, nga bajjajjaabwe batwalibwayo mu buddu. Sirikabe kasinge mulimu abagendayo nga si buddu wabula nga basookayo before a white man, nga baaliyo mu kye tuyita global exodus. Nagamba yaliwo ku myaka kadde kamu n'emitwalo 5. So olwaleero tulina kye tujja okwasaganyamu, naye insight eno twetaaga nawe tuyingira in this topic gye tugenda okukola. This is the basic, yandibadde basic insight eya secret knowledge mu Perception, eyandibadde nga yesinga okumanyikibwa, the one known to the great mythical thinkers of all traditions, bonna ababadde nga bamanyi abedda abalowooza ku nsonga ezimu ezisukkuluma abamu okulowooza n'okutegeera nga za nnono, era ne zireetawo okusaza oluyiira, we call it a divine spark within each human being. Divine spark eyo ebaawo ne secret knowledge ne connection eyandibadde connectinga ku nature. Jukira teweerabira nti tulina melanin, era nga yoba ye component evaayo nesalawo langi y'omubiri guno gwe tulina ogw'ekitiibwa ennyo, omubiri gwaffe omuddugavu ogw'akabonero ak'ekitiibwa, badge of honor. Wabula melanin oyo mu bintu ebimu byatuyambako, alina kye tuyita ecosmic connection to nature.
avaayo n'atugatta n'obutonde obuliwo, kubanga bw'otunula mu butonde buno bwonna n'obuyingira munda ojja kulaba ebyenjawulo abalala bye batasobola kuba nga balaba. Mukitegeera? So n'olwekyo bwe tunaaba tuyita mu nsonga zino ez'enjawulo, nja kusaba tugende mpola nga bwe twekenneenya tubeere nga tuzitegeera, kubanga we have kye tuyita wars, entalo munda muffe. Mulimu olutalo olw'okuyaayana olw'okumanya amagezi, buli omu ayagala kumanya, naye abantu source wawe bajja okumanya efuuse obuzibu, naddala mu kaseera kano nga buli avaayo n'abamulowooza n'okugezaako okulambulula ensonga ezo ezitaagalwa kubanga zimanyibwa nga waliwo abazituulira. Omuntu oyo ebiseera ebisinga alabibwa bubi oba anyigirizibwa. Kati abalina okukola ensonga eyo oba omulimu ogwo ne babeera nga bagwesuuliddewo, bagusuula ne baguvaako, oba si kabe kasinge nga tebabitegeera, naye tujja kuba nga tugenda tubeere nga twekenneenya nti this system of chain wars, nga waliwo a war that is dedicated to keep people ignorant, nga waliwo olutalo olwaweebwayo okukuuma abantu nga basiru, ne wabaawo olutalo olw'abalala abataagala gwe oyogere kubanga bo kibayisaamu, kibasuuza wansi, etikizo zaabwe ranka zaabwe ze beeteekako, ogenda obasanga nga they are damn fools, nga tebalina kye bamanyi. Damn fools, they are full of fools. FULLYFOOLS, full of fools. Kati buli mwoyogera bagamba we got to stop him, tajja byogerayo, that black stuff tajja byogerayo, naye olabye kubanga gye tuli twogera. So eno system, this system of chain wars can end in two ways. Kisobola kukoma mu nkoma bbiri. Ekisooka, either it will result in horrible physical destructions and concomitant revolutionary changes of social order beyond reasonable guesses, all with the natural change of generations, it will lead to the abandoning of this dreaming before the worst has happened. Mu system eno nkugambye entalo zino zirina kukomekereza aidha mu nsonga bwe ziti ebbiri, oba kijja kuvaamu results ezandibadde za physical destruction, kye tuyita horrible, nga byantiisa nnyo, a horrible physical destruction, oba concomitant revolutionary changes, enkyukakyuka ezitaliiko kati nti ziriko okuwadibwa, eza social order engeri gye twesaamu, because beyond reasonable guesses. Lwaki? Because the people today abayawuninga okumanya bali mu myaka gya buvubuka, ye stock Africa gyesinga okuba nayo, the biggest stock, the population stock, ekitegeera, era yeetaaga okumanya, ate we yeetaaga okumanya, that fire comes in kubanga they have been kept into what we call selective amnesia, psychologically speaking, selective amnesia. Nga tugenda mu topic eno bajja kuba bakuwa topic eyo,
the old agale tujja kuba tugikenneenya. I think you have never heard it anywhere. Toinawe waliyo tesaagala temwefumbe n'oba olina emyaka 6-7 sikiwa wali olabye ku topic eno gye tugenda osoma. Tetuwefumba. So now wekiba kipya learn. If you can't digest it, fine. But abantu baagala okumanya. They have the burning mubo. You know in Gnosticism, tugamba the Gnostic passionate adoration of Sophia, known as philosophia. The love of philosophy is called the mystical communication with the divine feminine wisdom. Nga china little to do with what we call strictly intellectual. Era and the most often masculine eyandibadde ya pursuit currently labeled as philosophy. Ekitegeera philosophy twasomesako ku nsonga ya mama, you know, nature. Era uli agamba njogera ku mama ensi yange Uganda, our mother Uganda, our mother Africa. They don't call him the father because in the beginning was a black woman. So kati nkugambye in Gnostic knowledge, the Gnostic passionate adoration of Sophia emanyikiddwa nga philosophia. Love yandibadde ya Sophia. Tujja kutegeeza why do we call it Sophia. Era ne enjogerezeganya ez'enjawulo, we call them mystical communications with the divine feminine wisdom, nga tucommunicatinga n'amagezi ag'ekikyala ag'ensi amatukuvu. That is now nature at her best. That's the divine feminine wisdom gwe tusoma. So kino kiba having little to do with kye strictly intellectual or the most often masculine pursuit currently gye batwalanga philosophy. And what's deep in what we call nga tugenda in this ogale, let me first define the terms nga sinagenda nnyo nawala nnyo. Mwena mumanyi kye bayita ekiwuggulu, that is owl. Then wetugambye ojari nagamba nja kukozesa ebigambo bingi mu kaseera akamu byotawulirangako, naye nga nagamba nga tutandika topic eno nti munange ojja kubanga okola ki ogumiikiriza, kubanga oba tobiwulirangako tekitegeeza tolina kubanga okola ki nga obimanya. Kati tujja kubanga tujjayo kimu ku kimu. Nagambako ebigambo bingi nga ntandika waneeno, nga tutandika occult science. Nagambako ebigambo nga chromancy, COSP owekitibwa COSP gye bayita Cross of St. Peter, collective unconsciousness, crystal gazing, ebintu ng'ebyo navayo nembyogera ku the art, ma art tumwogeddeko nnyo, elemental exorcism, bigambo nga ki ebirala, geomancy, gementra or gementria, grimoloya, egrigoa, aura, HGA gwe bayita Holy Guardian Angel, waliwo ekitibwa Haruspex, HARUSPEX, Gantu, Mojo. So ebigambo bino byonna tugenda kuba oba naguwa bigambo ebyo byonna nzijukira nga ntandika wano nga nkujjukiza titujja kuba tubeera tukola ki tubyogera tubikwasaganye nabyo bimanye abadde tabimanyi, wabula ojari eringa nkola ey'okubanga
bekenneenya nagamba engeri y'okwekenneenya message eba ebaddewo ebiseera ebimu etera okuba embi obanga ekulabula okwetegekera mostly nga tuyita mu nkolagana ey'ebinyonyi era omuntu abitunuulira n'abitegeera na interpretinga aba uga oba yuja interpretinga obubonero buno n'enkolagana zonna ezeetaaga okuba nga zimanyikibwa. Kino kyonna ebiseera ebisinga biveera ddala mu bakabaka abasinga okubimanya, abasinga mu kumanyikibwa ennyo mu Ethiopia mu kifo ekiyitibwa Thebes, ekimu ku bibuga ekisinga obukulu ku nsi, ebibuga ebisinga obukulu ku nsi ekya Norway oba jojja okuyita Thebes, Thebes. Era mu kitabo ekyawandiikibwa ekiyitibwa The Tiresias of Thebes kituwa kye tuyita the generic model ekwasaganya ennono abantu abaddugavu n'engeri gye bakwatagananga n'obutonde. Interpretation zino later ne zibeera nga zaaleetera abajja okusoma okuva mu Greeks, okuva mu Rome, okugezaako okwemanya lwaki, how did these people bakorespondinga batya ne bamanya ebinyonyi bino. Mwe muva abo abasajja boolaba akwata nti ayina ego, waba ayina ego n'akwata ensigo n'aziteeka mu kamwa, oluzijja mu kamwa n'abaako waziwanda ne zigenda wansi, n'atunula waggulu noba n'awanika omukono, ego nejja n'erinnya wano ku mukono, ekiwungu nekijja n'akiteekamu message n'addamu n'akisindika. Kati gwakisindise akonektinga naye mu format gye tuyita telepathetic, aba ayogera naye ng'ali wala, nga naye yaali eno ali wano Makindye, naye gwasindikidde message ali ludda waggulu, naye weggulu amanya nti Zulu asindise message, era naye n'ayiwawo ensigo n'alinda message eyo ejja ng'ekinyonyi kye kigireese. That is the communication, ekyo bagiyita the Amana correspondence in ancient Africa, gye bayita the Amana correspondence. Era etambulira ddala mu myaka mikulu nnyo. Kati oli ali eggulu amanya atya nti ono asindise message kubona communicatinga naye telepathy. Ate saagala mutandike kuvaayo gamba tekisoboka. Olaba omenyeka kugulu wano, musajja omu gwe manyi ali Bushenyi bamuyita Lubaziringa, musajja bakabaka abamu mu kuyunga, omenyeka wano okugulu, ne bajja ne bamenyawo wali akakoko ne bapima kugulu kwo akaayi ne bagamba kati kasita mumulese lyantonde mwene we muddayo newe muddayo wamwe ejjinja nze sawa uzinaweranga mwenda nja kuba muyunga. Abo abayunzi ba Bluetooth. So that is called the Amana correspondence. Kati n'okutumanga ebinyonyi bino message ezo nazo bazisindikanga we batyo oli n'amanya. Wano temubaamu nti ate bansazeeko omusolo message zensindise MTN eriddeko bweziti oba Airtel eridde. Eno yalinga the best format eyali ey'Abafirika mu battles, mu ntalo ezo zonna zolaba successful battles zonna ezedda nga Battle of Armageddon, olutalo olusinga okumanyikibwa mu byafaayo lwe lusooka. It's the first battle mwe baali bawandiisa endagaano tukuba amagye g'Abakadesh wansi wa Pharaoh ayitibwa Ahamos. Very young boy yabakuba n'abayisa bubi nnyo. Battle of Kadesh oba yogita the Battle of Armageddon. Kadesh communication teziringa ngeza kati nti kati ennaku zino oba olwana nti katugambe tutaddewo forces zaffe ez'ekiddugavu ate nga twagala tutegeeze abantu obadde ng'obiwulira
amaje gogera ku radio call nga ne bano balina radio call mwena ne babawulira ne bamanya kitegeze motoka ziyise wano batuse kitegeza bagwa mu information yamwe ne bagidisaifinga mugenda okwetegeka command ze muwadde nga n'omulabi tactics ze mugenda okozesa already akoze eki azitegedde but mu amana correspondence teri amanya igo obetute bwino ki egenda wani temubaamu abigwamu mu message ate yawabye waliwo omukazi omu yali ageya yali atambula n'omukyala nga bamuyita Mama Sam kati ngaagala kusindikira Mama Sala message namugamba tugenda ku mbaga ndine Mama Sam naye ayambadde gugomesa ogubinza nswaza mu kusindika message atisindikire Mama Sala yagenda wa Mama Sam gwali naye kati nga talina ngeri gyagikwate komewo eri naye tuka ka message tamujeko simu ye onagenda osoma mu ka message n'agamba naye bannange wano tebibaamu mu ojari no information egenda dedicated ewoli jegenda bino bye bajja nti katikatu yes genda na wala nnyo sigwano twali mu kalulu wano kano kana ke Uganda kana akafu okamala twali mu kalulu ne bajjako social media ne mubera completely off abasinga tebanayiga VPN ne bagira kale webajaminga network completely muba off nga temumanyi naye ani agenda jaminga network kanti empungu tezigenda tambula ani agenda jaminga network nti enjibwa tezitambule oba amayuba. So it was a form of communication eri most sophisticated kubanga connecting ne nature era tujja kulaba interpretations zino nkugambe waliwo ekitabo bakiyita the Tiresias of Thebes oba the Tiresias the seer of Thebes abalabi nga Tiresias owa Thebes ebyo n'ebigambo byowulira Tiresias ne Thebes olw'obutamanyabo otandise oluyita oluzungu oba wa these are African names manya ga Kifirikaago. So era bwe tuddayo ne tutunula mu bitabo ebimu ebyawandiikibwa mumanyi olutalo lwe bayitanga the War of Troy mwali mukimanyi ayitibwa Agamemnon go mumusakingeko gwe bayita Agamemnon yava mu Tunisia ogenda okuyamba ku ntalo eza Troy. Tunisia kati eyayitibwanga Carthage. Agamemnon era ojjukira we tusoma mu kataba kayitibwa the Iliad nagamba Iliad and the Odyssey ke kataba kasinga obukulu mu Europe akawandikibwa Homer. Iliad and the Odyssey. Agamemnon yayina gye bayitanga the Chalcas Calchas yali kinyonyi ngavudde ne Artium mu North Africa ogenda the siege of Troy yabatwalira emyaka nga 10 plus. But secret knowledge ono yasikiriza nnyo in ancient times mu bifo ebyandibaddeawo ebya Athens ne walala. So because it was very very sophisticated nga magezi ganjawulo they began to lie oba to learn era ne bawandika ezitibwa the hepatoscope okutandika okulaba how these Africans would communicate with the birds. Now sigenda kukola binyonyi byonna, let's go to the owl tubeere nga tucekenenya bajja kuba bakuwa ekitabo nga twekenenya nekugamba mu maaso gaba Katonda abakyala n'abaami emizimu ewamu nebi byandibadde nga oba ojja kubiyita bisolo oba bisodde ebiri n'okutano kyetwanditegeezezza ebikolebwa nga biri active ekiro ng'ekiro kyo kiraba kiriya nnyo okamala
Nocturnal monster mu mawanga byatwalibwanga nga ebiseera ebimu nga abantu, naye nga ebiseera ebisinga ebirala byatwalibwanga nga fomu ez'ebisolo. Era mu waako ono omukadde waliwo akatimba k'enkwasaganya, this ancient network ey'obubonero obutafa kyetuyita immortal symbolism. Tusobola okubulaba ennaku z'olwaleero, busoboka okulaba mu biseera eby'ennaku zino, naddala nga tuyita mu bandibadde bakatonda oba amaanyi ag'enjawulo agavuddeyo ne gabeera nga gateekebwa mu bifaananyi eby'enjawulo okuyita mu byafaayo by'omuntu, ne tulaba nga waliwo ekitwalibwa nga ekinyonyi ekyekiro ekimanyikiddwa nga ekiwuggulu, the bird of the night known as an owl. Era akabonero oba ekiri mu kabonero k'ekiwuggulu kino kabadde ng'ebiseera ebisinga keeyimirira kye tuyita amaanyi amabi oba ebibonero oba obubonero obubi, evil omens, amasitaani, obulwadde, okulwalira ddala n'okufa eri abantu ab'enjawulo ab'ebiseera eby'edda ku kalica edda ezaaliwo ng'ez'aba Hittites, ng'ez'aba Sumerians, tubogeddeko nnyabo. Ba Hittites balumbako Africa mu 2530 BCE. Ba Egyptians, Ethiopians and all Africans, ba Phoenicians, Greeks, Abaroma, Europeans, Abawarabu, Abahindu, Muhindas, never Indians abalala. When you get other Indians, I mean these, so they call them the Red Indians and whatsoever, and the Latinos. Quoting Egyptians, Ethiopians, Africans, Phoenicians. Why do I say Ethiopians and then Egyptians? Attending number still Africans. Kubanga ebiseera ebisinga mwe temubabala bano abaliyo abakatisibe bananyiniyo. I'm speaking about the real Egyptians who did great works. When take out Egyptians, and take as the masters of civilization, never Ethiopians. Now when take out Africans, and take out mwe aberabira, who are you are just Africans without remembering the civilizations. So ekinyonyi ekyekiro enatano bird of prey ekirya ebintu omanyi tulina bye tuyita birds of prey. Kyebayita prey ekintu ekiyigibwa ne kittibwa ne kiribwa ng'emmere. That is called the prey. Kubo tekaali kabonero ka magezi wabula kyalinga creature evayo n'ekyankalanya mu biseera ebyokwebaka era bagitwalanga nga angel of death eyitiddwa oba ekiyitiddwa ekiwuggulu ekyo nga bw'okiraba awo bw'okyekenneenya. Nkugambye mu ojara eno abantu bakomunikatinganga ng'ebinyonyi bino birina kye bitegeeza. Tulinawo eŋŋombe egamba akataayi akazimba mu nju, nti aka akataayi kazimbye mu nju ako kalina kye kategeeza. Ne tuba n'obunyonyi bwe bujja mu lujja n'omanya kino waliwo kino bwe kiti. Ne tulaba ebinyonyi ne tugamba ebyo biranga nseenene. Kyova olaba ne mu military science, balinnya nnyo emiti mu ttale. Omulabi oyo abeera ku gaadi alinnya nnyo omuti ogusinga obuwanvu n'alengera. Kasita alaba ebinyonyi nga bibuuse bipaaluuse amanya waliwo abajja. Alaba ebinyonyi nga bipaala ebibadde ku miti nga bipaala bigenze amanya waliwo abajja. Ekitegeeza the enemy is advancing.
ali mu connectinga ne channel in all formats. Nkugambye communications nyingi in this system. Ngabo olabyawo. Ne this time tuli ku kibuguru kino kye tugenda okusooka okwekenneenya. Ne bagamba nti the Egyptian name erinnya eryandibadde ery'ekiwuggulu ekyo okuva mu ancient Egypt. Nagamba Egypt tosobola gisala ku Africa kubanga yeringa kabba. Ebyafaayo byaffe ebisinga awo byasigala we biri. Erinnya ly'ekiwuggulu ekyo bakiyita Murak oba Moloch nga kibeera represented ne akabonero k'ennyukuta ma kubanga erinnya lyakyo lyatandikanga na nyukuta ma era nga representation yakyo era nga n'amaaso gaakyo galinga amatu agalinga amagoba amayembe aga secret ekinyonyi kino ekyenjawulo ekirina obubonero bwe kitambuza bufaananira ddala nga leta ma bwe tugendamu. Yes, that is in the book oba Egyptian book ekya coming forth by night and day bwe batyo bakiripresentinga. Kasitola abaino ewali akagambo live ka mwako omanya bategeeza kabonero ka kiwuggulu oba ne baddamu ano baka elongatinga oba ne bakiteekawo we batyo omanya bategeeza Murak owa this deity abamu gwe bayita angel of death. Abantu abamu betuyita Abasumeria mwetwekenneenya abava mu Sumeria. Nagamba the Sumerian civilization yaba black people kyovula aba Islamic state yekuba temples ezo kubanga statute zifaanana fitu. We finished that one ataliko ku program kakana bajitanga ukuku. Nawe ulira ukuku nga kikwatagana n'ekigambo ng'ekyakanyonyi nga ulira kuku kululukuku. You just get to know the kind of people kubanga kati the Arabs n'abaliyo they don't call it now ukuku nga ate mu scripture enkadde we ziri ekikulaga they are not the people there mu Sumeria. The old bagitanga ukuku. Example emu oba ekyokulabirako kiva mu verses oba mu bitabo ebimu ebiva mu Sumeria nga obinterpretinga kigamba may the ukuku leka ukuku ekinyonyi ekyokunyigiriza the bird of depression make its nest in your gateways leka kikole ekisosonko kyakyo mu wankakizo established for the land nga kiteekeddwawo ku lw'ettaka. Ekyo nno kwalinga kwagaliza bubi. Leka ukuku ekinyonyi ekyokunyigiriza the bird of depression ekireeta okuwulira nga weekyaye leka kikole ennyumba yakyo oba ekisosonko kyakyo mu wankakiwo kiteekebwe ku lw'ettaka. Era ne bagamba and the bird of destroyed cities ekinyonyi ekyebibuga ebyonooneddwa kibeere nga kijja kiwumulira awo. It nests into your land, that established land. Ne bagamba the sleeping bird ekinyonyi ky'okwebaka ekinyonyi eky'omutima okubanga gunyolwa. End of the quote. Tuli mu kitabo ekiyitibwa the Epic of Gilgamesh mwendi mu kujja quote ezo nga bakulaga mu civilization zaabwe nabo they knew it is a bird of depression. Mu Syria enkadde kyatwalibwanga era kisangibwa mu rekodi ez'endagaano eya 1700 oba endagaano ey'omwaka ogw'olusanvu the 8th century treaty mwaka ogw'olusanvu tuba mu BC ewandibaddeawo era mu mpandiika eyitibwa eya Aramaika inscriptions ezisangibwa mu kifo ekya Sephaya
nga bwoyinza ogiyita naye nga yandibadde eyitibwa sefre. Ekifo ekyo kyetuli mu kubanga twogerako era netaga nakyo kinyonyola. Tuyina eziyitibwa zebayita the sefre steres oba STERES eza sefre. Kiwandiiko kyawandiikibwa mu 8th century BCE era kati kyasangibwa mu kifo ekiyitibwa Al-Sarifra mu Aleppo, Syria, era bagiyita the Sefre Treaty inscription. Kugambya wandiikibwa mu Amharic oba ayitibwa Aramaica era nga ziri stelas 3 zivaayo ne zoogera ku kingdom yali ndagaano masekati ga minor kingdoms 2 okuva mu kingdom eyitibwa kingdom of Apad ewandiikibwako. Yes, that is the treaty. Thank you. That is the Sapphires oba the Sefris Steres endagaano ezo eza Armenian traditional treaty making gye bakola masikati ga kingdom ya Apad. Mu kiwandiiko ekyo bwenyini kyengezaako okwogera nkugambye kyalimu ancient, kyaliwo mu myaka eja 8th century BC. Buli buplates busatu era ezo slab bazita basalt slabs zakutulwamu into horizontally. Esooka buli emu erina face 3 ezibearing empandiika. Tulina sapphire eyokusatu nayo erina ensonga, erina part A ne B era erina ensonga zeyogerako ne sapphire eyokusatu. Ezo slab ezo nga bwoziraba era ziwandiika zigamba kyetubita the treaty of King Baga, bamwita King Bagaya. The treaty of King Bagaya oba endagaano ya King Bagaya zezo nga bwozekenenya. King Bagaya owaka Aka ewamu ne Miteri mutabani wa Atanasakama kabaka owa Apada mu biseera ebyo era nga eyandibadde nga gye tuyita the Ashumerari eyokuna overview yadda nkugambye zezo treaty oba endagaano ezo zendi mu kwogerako. So era nga wansi gyolabaawo zolaba ezo zandibadde nga X eyandibadde gye bayita the Il ne Alion ERYON. Bwe tuddayo mu kitabo tugambye mu biwandiiko ebyo byenkugambye mbu mu ndagaano erimu Aramaic inscription gye bakulaze eya sapphires ezo oba the sapphire oba the sefri era nga all bagiteekako nga emblem oba nga eyandibadde nga baaji eyokulaga nti kati ekintu the emblem of desolation eyokulaga nti kabonero oba badge eyokulaga nti ekintu kiri completely empty oba kyononeddwa oba kiyingiridde ddala mu kwawulwamu. Ne tuvaayo ne tukugamba ekigambo owl oba ekiyitibwa ekiwugulu mu ba Hittites bakiyita hupupia oba hupupiao. Tuba tugenze mu kitabo ekya Puvel nga we tukuwadde enamba yakyo 199 tuba tugenze ku Tarat eyokusatu ku mukogo w'ekikumi 3 ba Hittites ba apialinga okuba nga be bantu abasooka okudipikitinga oba okutwala ekiwugulu kino okikubira ddala ng'akabonero kennyini ak'ekinyonyi era nga kayina characteristic zennyini ng'ez'ekiwugulu we tukiraba kati n'amaaso amanene wabula kifaananako nga creature endala emabbaliko eyandibadde nga
tefaanana nnyo nga oulu naye nga badipictinga. Era mu verses zaabwe bajja tuwakaawo experts ezimu ku chapters ezimu mu butabaawo obeere nga wekenneenya kuli kyeno engeri nga gye bagiinamu. Naki tukyali mu kukyekenneenya, tetunayingira nnyo munda, tulabye bakisenga bad of destruction oba depression. Wabula bavuddeyo ne bakulaga nti they suspect it has to be as an owl, okusinziramu owl headed verses oba ebiringa nga bijjaaga ebyo bye bayina okuva mu katabaako ketulabye waggulu ku chapter ey'omusanvu page 341 bagambye awo an owl's face mu katabo similar to that which we see here, afaanana nga gye tulaba wano. The verses before us is of a darker brown color, nti ebyo byolaba mu maaso ebibumbe ebyo ebiringa jjaaga bya biddugavu ate nga birimu oba twandimuyise kitaka, darker brown, kitaka omukwafu, era nga buli side birina kyetuyita upright projection, engeri gye biyimiriddemu etinga etunula waggulu. Wetulaba jja esooka eyo fragment ya verse eri namba 23 kawanvu feet 26 munda, that is the half actual size yayo. Eyo fragment kugambye eri namba 22 fragment ku verse half actual size bagambye obuwanvu oba depth ya futi 26 futi 26 ezimu ku fragment ezo. Kati eyo yetuli mu kwogera futi 26 zino no antique bintu bya dda byakumibwa dda biri n'obubonero, so they are very sacred, n'obubonero obwo bwolabako nga buki kye bubeera butegeeza. Bwe tudda ku kali ku kaddyo nga tuvudde ku eyo jja nja kutegeeza lwaki weeri neddako eyo ye gyolaba eyo eyo eri namba 231 feesi eyo nga bwogyetegereza bw'otunula ku kasaanikiza kayo waggulu wali kalina amaaso 2 waggulu on top, amaaso 2 gaago neringa ennyindo wakati. Ennyindo eyo ku nsonda kuliko obutu 2, they like 2 ears ku side, then waggulu ne kasongola nga wolaba feesi y'ekiwuggulu ako kennyini kwewetegereza akaka waggulu, obutu waggulu ku verses, akayindo n'amaaso 2. Ekyo nga bw'okyetegerezaawo depiction eyandibadde ey'ekiwuggulu. Ate era bwokka wansi agoggulu aba feesi yennyini ya kiwuggulu, era bwokka wansi ne bakimaginifayinga ne bateekako amatu oba amaggwa amasongovu 2, amayembe aga 2 nga bwolaba ekiwuggulu n'amaaso. Era awo ne wabaawo masekati aka black kadoti akandiraze nga yandibadde nga omumwa oba yandibadde big eyandibadde yakyo gwe nga gyotwala nga yandibadde ng'ennyindo. Era verse eno bw'ogisomako wansi eyina characteristic ez'omukyala wansi, wabula cover eyina kye tuyita the owl's head. Verse yasangibwa mu 13 mu Koja, era eri mu foot nayo 26 depth, nga actual size eri 1.3 bwetuteekamu wetugamba magnification, naye nga emyaka gye twogerako yasangibwa mu mwaka ogw'13. Kati jako emyaka 2019 gino gye mutambuliramu kalenda y'Abaroma, nze gye sibala, kati gibale ng'oddayo, ayina 13 years.
ekintu kiba kigendera ddala mu myaka egiwererako ddala, emyaka egitagambika, emyaka egiwerera ddala 20+ eyo jja we yasangibwa. Nasoose nkugamba kasita tusoma divine nature eya mother, okuteekako feminine component eno wansi, it is related to nature. Kyovula abagikola jja ng'efaanana ng'ey'ekikyala, then ne batuuzaako all command eyandibadde eyo eya nature. Ne bagamba bwe tudda mu kitabo tebaakola, they did not name the deity Hupupia oluvannyuma lw'ekiwuggulu, after the owl, but called this strange owl looking creature. Eno owl efaanana bwetyo oba ekifaanana nga owl bagiyitanga Athi, mu bracket Ati, Kati oba Hethei. Ne baddamu ne bagiyita Atakal, libanga erinnya lya Atekere. Ne baddamu ne bagiyita Atibanti, neddamu neyitibwa Aitua. Oyinza ogamba Alitua, but it's Aitua oba Aitua. Ne baddamu ne bagiyita Atu ba Athaini oba Atama, kyebayita the place of Ata, ayinga ayagala okufaanana nga Pata. Ne bagamba where names of towns, ago gonna ago mannya ga town ezaali mu kifo kya Kachemish eyogerwako mu geographical list eya Tutmos oba Thothmos owokusatu. Tutmos owokusatu ano gwe bayite oba Thothmes yali Pharaoh mu North Africa oba Pharaoh wa Kemet, Pharaoh ava mu lineage oluvannyuma lwa Pharaoh omukyala eyajja n'atandikawo ekibuga kya Mogadishu mu Somalia, ayitibwa Hatshepsut, Pharaoh Hatshepsut. In fact Pharaoh Hatshepsut ye yaleeta okubanga tebakyazimba pyramids, kati nga bakizolinga ne bayingira mu nsozi wansi, tombs ezo zetuyita the king's secret chambers, ne babeera nga baziteeka mu nsozi wansi mu gye bayita the valley of the kings. Valley of the kings wali KV1, KV2, KV3. Eno mamizi zaabwe abasinga gyozisanga Batut-ak-Amen obasanga eyo, Hatshepsut, Tiye, Nafetari, Nafetit, Naferefere, abo bonna kati ne Tatmos. Hatshepsut wavaako Harrain ng'eweddeko ne kuddako Tatmos asooka, Tatmos owokubiri paka Tatmos owokusatu. So that is in the geographical list. Ebigambo bino mwe bisangibwa. Ne bagamba nti some of the world's first symbolism ezasooka nga akabonero okubanga omutima ogwonyigiriddwa kyabanga kiwuggulu n'okulaga emptiness obutaliimu bwonna oba obwonoonefu okubanga ekintu kyonna bisangibwa mu kibuga ekyaba Hittites ekiyitibwa Kachemish. Abantu abo abayitibwa ba Hittites, oyinza okwebuuza ba Hittites be baki ne Grand Abbot biki byatutegeeza bino. Tulabika abamu balabika basobodde dda okubula. Ba Hittites bantu abavanga mu ekifo ekiyitibwa Anatolia, bayogeranga Indo-European languages, era mu bitundu ebyo kati bye tuyita Turkey ne Syria. Abo ba Hittites we bava, the Anatolian people abatandikibwawo oba okutandika okumanyikibwa mu myaka egyandibadde nga egy'olukumi BC, abasentalinga muyitibwa Hattusa. So we tugenda ku inscriptions zetuli mu kulaba wansi awo mu biwandiiko byabwe, bagamba I have still to present here under Numbers 238
and 239. Wano wansi ndi mukurepresenting enamba ya 238 ne 239 nga balaga handmade vessels ezakolebwa eza trekota kye kintu ekyalekebwawo nga kiri intact ekyakolebwa for future life nga ze bayita trekota army. Bafaro ngo babazikanga ne trekota army nti ejeri bali bumbanga mu zaabu ne bamuziika nalyo ba ne bamuwerekeza nalyo mu spiritual life nti singaba ali attacked line ejeri bakoze mu zaabu lirigenda okubanga ba guardian abalwana. So that's called the trekota. Era ezasangibwa mu buwanvu bwa futi 30 era nga byali biri baked nga biina kye tuyita indications eza kabonero aka face eyekiwugulu era nga birina horizontal strokes oba line ezandibadde esatu nga zivaayo ku representinga kye twandise necklaces era oluvannyuma ne bakulaga front part ey'omubiri nga guli covered n'engabo empanvu ku mabega agandibadde ew'omukyala ayina enviiri empanvu ahanginze down nga kye bayise the calatides eza Heliopolis aba Athens. Wewekenenya fige eyo esooka ogitunulidde ddala eringa owl kifaananira ddala nga ekiwuggulu. The first figure eragira ddala face ey'ekiwuggulu era nga ena stroke ezandibadde esatu ezikka horizontal ezandibadde esatu. Bw'otunulira amaaso gali waggulu n'otunulira n'omutwe guno eno emabbali olabanga ebyandibadde ebiwawaatiro wansi ne kiba nga kiyimiridde nga bweki. Ezo nno ezo verses ezeezo bazikozesanga anciently aba Karatides aba Heliopolis aba Athene bajjanga castinga oba ku babalumbye ekifo ne bakikuba ne bakiwangula. They would leave that sign kyononeddwa kikubiddwa kitwaliddwa kiwedde. Bwe tutunulira endala ey'okubiri bagambye eraganga part ey'omubiri ogukavalingiddwa engabo ennene ku mugongo ogw'omukyala yandibadde n'enviiri empanvu ezivaayo ne ziba nga zihanginze emabega. Bw'otunulirako kolabamu awo wakati guli ogwagulu gwandibadde ng'omutwe ne layini z'enviiri ezijja nga zikwatiddwa eziri ku mugongo naye emabega eno ku mugongo gwakyo nkugambye nga bw'okiraba bibiri wali tukirabye mu maaso gaakyo okitegedde awo. That's how ekifaanana nga kitunuulidde. That's how ekitunuulidde. Kati paati eri endala tulaba emabega waakyo kifaanana kitya. Emabega bakulaze ng'omukazi akutte poneteyiro gubanga ate omutwe ogw'omukazi akutte poneteyiro akukola bakaka ng'akambe nti nviiri. Kati ate emabega bino byaweese ebyemabega biri bye twalabye maaso nga biringa ebifaanana ebiwawaatiro ebyo. Kati emabega waabyo ziringa engabo. It's like a shield. Ngabo wabula ku ngabo enviiri kwe zigudde ez'omukyalo ono era nga ziringa style eyakozesebwanga Abakalodites mu Heliopolis eya Athena. Engabo nga bwe bazambalanga oba Athens tuba tugamba mu Greece oba Greek. Ojjukira entalo zaabwe ba Greeks ze bakolanga ne ba Persians naddala kabaka gwe bayita Darius asooka n'owokubiri nga Zakizas tanajja. So shield ezandibadde nga ziweekebwa bwe zityo. Abakazi baleetanga engabo z'ababba baabwe ne baweeka mpeeke ne bazibaleetera ku battlefield to come and completely destroy those cities ozijjawo. So akabonera kuba kakozesanga okudepictinga ensonga eyo nti singa obuzibu bujja obutaka bwammwe tugenda kubuleetera obuzadde obwa mayhem oba obwakavuyo. That's why they depict it ng'ekyandibadde ekikazi olwa mother nature obutonde bubeeranga butwalibwa bukyala. Ne
ne bagamba nti bwe tukenneenya bwe tudda mu kitabo nti ancient artistic depictions zino eza Katonda oyo ng'ow'ekiggulu may seem to be done by amateurs, zeka zandiba zakolebwa nga ba amateurs oba nga ziri crude representation ezandibadde ez'ekiggulu, but nzisanga nga eziri accurate ku kyandibadde true diet gwe twandibadde gwe baali bali mu kuba gwe bandibadde nga bawa akaba ekitiibwa, they were honoring diet ono wa destruction wa depression mu symbolism. Nekugamba nga akaseera we katambula emyaka ne giddako ebisiibo n'ebyeya mu biseera eby'aba Phoenicians n'aba Greeks batandika okubanga bakyusa olweno ne batandika okuteekawo gye tuyise the human form eringa etandika okufaanana ey'omuntu. mu ba Hittites oba ba Hittites mu kitibwa myth eya Elikunisha oba eyitibwa Athi oba Athetu oba eyitibwa Ishtar. Ishtar omukyalo oyo temwerabira twasoma wali Inina would come sometimes nafuka Ishtar. Nagamba tuli mu biseera bino ebya Easter tukwasaganya ensonga ezo format yetu jatambulirayo nnyo. Era Ishtar afuukanga ekiwuggulu mu mikono eja Elikunisha oba gwe bayita El creator of the earth. Eyandibadde El kitegeeza place, in the place of the creator of the earth. El kyekitegeeza. Era nga bakizibwe bwabwe bwe mwali abayitibwa Trojans gwe bayitanga Katonda oyo wakawuggulu eyayitibwanga erinnya erya Ate. Oluvannyuma n'avaayo mu ba Greeks n'atwalibwa n'amanyibwa nga Athena. Era nga nagamba Athena bwe tuvaayo bamutwala nga goddess eyandibadde owa wisdom, handicraft, she is a goddess patronage, era n'owa warfare ow'entalo. Ali allegorized oba n'abeera personified into a personification of wisdom. Ebiseera ebisinga bamuyitanga Pallas, P-A-L-L-A-S, mwe bajja erinnya ery'effumu ne bayitanga Philas eryaba Romans lye bakozesanga mu ntalo zaabwe. Era ne baddamu ba Romans bo ne bamukyusamu ne bamuyita Minerva oba Minerva. So wetuvuddeyo ne bagamba nti bamutwala nga Athena nga wetuvuddeyo ne tumwekenneenya wansi awo mu bifaananyi. Era tojja kwerabira nti olaba mu ngalo ze akutte akandibadde nga akawuggulu mu ngalo ze. Tetujja kwerabira nti akabonero ako tukalabyeko nnyo mu bifaananyi by'edda ebya kyaki ebitulaga enjiibwa ng'evuddeyo neyimirira ku kibegabega ekyoyo gwe muyita Yesu Kristo. Enjiibwa n'ekirala ekyo, that format mubijjukira nnyo. Kifaananyi ebyo mubijjukira ebifaananyi nga enjiibwa eyimiridde ku mukono gwa Kristo, nti the dove n'asindika nti lye lireese holy baptism ne communication entukuvu. Oyo yonna atambulira mu format oba ensoma gye tuyita ujare, communication ey'ebinyonyi gye bikola eri abantu. So gwe obadde ng'okalaba ng'otunuulira nti babatiza kifaananyi kya Yesu ng'abatizibwa nga waggulu waliyo ejjuba oba ekinyonyi, it goes back to ujare. This is secret information. Biraba bulabi n'obiyitako buyisi, you don't know what does that mean. Kati wano bamodifyinga they modified this eyandibadde all eyandibadde ya disaster bo ne bakulaga wali nti ye bamubatiza kuliko ejjuba. Simanyi oba tusobola ofuna ekifaananyi ekyo mu maaso eyo ekiriko nga Yesu aliko ejjuba, but they just changed the all eyandibadde ya Athena gwe bayise nkugambye. Athena oyo gwolaba aba goddess ali worshipped nga ow'amagezi, owa handicraft, n'owa warfare
ebigambo ebyo bwe tubitwala amagezi netuwulira nti saba Mukama Yesu akuwa amagezi nti alina ebigambo byayogeranga ebyamagezi nayewunyisa abantu mu tempo nga alina emyaka 12. That is now wisdom okusinga abascribes. Bwe tudda ku handicraft nga bagamba taata we w'okunsi Yojefu yali musajja wa mubazi bintu bya handicraft work, mubazi carpentry. Then bwe tufuulira warfare ate yakugamba we najja I didn't come to bring peace, I came to bring war. Sajja kuleeta mirembe, najja kuleeta lutalo okwawula omwana ne kitaawe. So kati olaba nga bataddeko akabonero kali akejjuba just no bajjawo all eri eya war eya disaster ne walala. Then he replaced it with the all. Yes, otunulira ku medieval drawing olaba wali eri akabonero waggulu akatunudde ku mutwe gwa kasempedde akandibadde nga akaaki eryandibadde nga tudubye dove oba njiibwa pigeon, but anciently yabeeranga all. Bino byonna tuchenje okuteekawo ejjuba biki. Omusajja eyavaayo bamuyita Michelangelo ye yavaayo n'atandika okukyusa ebifaananyi ebyo byonna, but secretly buli wokalaba nga kabonero just know he came to bring disaster. Kyova olaba people never do wrong as strong as they do it in the name of the Yeshua oba religion. Abantu abakyasinza okuttibwa battirwa lwa mbeera eyo eya falsehoodness oba obulimba obwo bwe bavaayo ne badepictinga ne bateeka ku nsi. Oliraba ejjuba wali eri mukono gwa ddyo eyandibadde it would be the all nga bwejja. So kyova olaba nti wali bakugambye bakatwala nga aka illness disaster na buli kimu newalala wonna. Ntalo mmeka bameka bakakensa baffe abagezi abattiddwa because of that program, the Vatican program. We balinye ne balekawo emirembe. Religion has destroyed many lives. That centric religion yogezaako kulaba because akakabonero bwano kukyusiza okugira ejjuba. We know where usually the communication jeveri emabega, it was the old. Bantu bameka abaffe enjala. Remember we nagamba your God is not competent, ali incompetent. Agamba ya feedinga ennyonyi ku ttale n'abatalina byakulya n'abalabirira ne bamulekwa. What is happening in Ethiopia? Labeddafa nga we bafa enjala abeddafa bo bamukola ki? Why is he not feeding them? Nti yasalawo buli kimu kibe. It means he wants those people to die. Abebudde takali bakube, abekasese bakubwa amasasi, abawa. That concept. So we tujizaayo eri ku all tulaba how they connect na waje bijja. Bwe tuddayo mu kitabo bagambye amanya gano, these ancient names getulabanga Hittite oba Athi, Trojan, aba Trojans nga bamuyita Ate, abandi badde ab'omutroy, aba Greek nga bamuyita Athena. Mudubi byandibadde ebigambo byetukozesa olwale okudescribinga how abantu ba consuming emmere with the English word like ate or like eat oba ate. Ekitegedde nti amanya gano nga gaba Haitians eritibwa Athi ku kiwugulu kino, but Trojans abatwegwe bayitanga Ate oba ate, aba Greek ne bamuyita Athena. Bye bigambo byetukozesa ennaku zino ebinnyonnyola engeri abantu gye balyamu emmere n'ekigambo eky'oluzungu ekiyitibwa eat oba ate oba ate. Now we see the etymology ebigambo bino wa gye bitandikira. It is all about consuming. To eat, you consume, you eat. Olya n'ojjawo ekibaddewo.
You ate walya n'ojjawo. You consume. Now the oil, it comes, it consumes your health. Kikujjako obwandibadde okubanga oli mulamu then n'olwala. Kikujjako byolina n'ofuna depression kye bayite the heart sorrow diet. Omutima gwo ne gufuna enyiike. Kati n'ekyo ekigambo ekyokulya to consume to take away wekiva from earth Trojan 8 ne Greek Athena. Ne bagamba nti ono diet, the old diet abeera muffe ali directly oba yali directly connected ku kye tuyita the alchemical process gye tumanyi olwaleero nga kye tuyita okulya as eating, consume, take byonna jjawo. That is the alchemical process eyekiwugulu kino titekisaawo ekibaddewo. Ne bagamba nti amazima gano gafuuka evident we tugenda mu epic tales ez'aba Greek zenja okunnyonnyola wansi awo era ne mu biseera ebijja ku science ono wedda amanyikiddwa ku kiwugulu like as a diet nga Katonda, wabula kati atuteekamu ekyandibadde lya consume jjawo twala eri. Kyova olaba n'agamba wekijja ne kibeera wali ewammwe ekiwugulu mukwata ekisiki oba eryanda n'okasukayo n'okigoba kigende, kuba we kiba kizze omanya mu bantu b'omanyi waliwo agenda okuliibwa olumbe nti kiranga waliwo agenda okufa. Ekiwugulu obwedda kikaaba obwedda kigira leero baleero ani bannange omulwadde waffe anaasulawo lugenda mutwala ekiwugulu kizze wano nekikola ki. It is all about consuming. Twala, eat. So that's how we get these things. That's how they come and connect mu mbeera eyo. Era wansi awo tujja kulaga ekifaananyi ekya Athena era amanyikiddwa nga abayitibwa aba Etruscan goddess owa Minerva nga ina sacred symbolism eyandibadde eya M gye twagambye evaayo nekwasaganya akabonero ak'ekiwugulu mu ancient Ethiopia oba ancient Egypt nga bwe kavaayo. Bw'otunuulira ekifaananyi ekyo oyinza okungamba Granda Bot M nga ninga atagiraba. Tunuulira omukono ogwo ogukutte ku mutwe. Omutwe ogwo gwakutteko gwe gw'omukyala oba goddess gwe bayita Medusa alina ekyandibadde enviiri nga za musota. Kati otunuulira ako kyakutte mukono gwa ddyo kwagukwatidde eringa leta M. Kyokka eri waliyo ekiwugulu waggulu okiraba wali ku nsonda ekiraga nti consuming. Now that is nga tulaba Minerva ali mu slaying he has decapitated ajeko omutwe ogwa Medusa, atemyeko omutwe gwa Medusa n'amuteeka mu leta M eyo gyamukwasiddwe yandibadde awo. Then ne tulaba nga wali ate tulina ekiwugulu kyokka naye jjukira bamuyise Minerva oba Minerva with the letter M, sacred oil M nga weeri awo. Zizimu ku depictions eza Athena era aba Etruscan gwe bayita Minerva as a goddess nga bwe twalabye kuba nagambye mother nature. We are now speaking with the nature. We are into the power gye tuyita the feminine power eriwo. Ne tuvaayo ne tujja ne tulaba version endala esangibwa eya goddess ayitibwa Astata oba ayitibwa Ashtorata oba gwe tuyise Astata
Atagastitas oba Ishtar oba mu Egypt ayitibwanga Isis kumanya egamu wansi awo era bajja kwongera ekifaananyi ekirala ekya version olabe with the same sign eyandibadde nga weri tulabye ya Minerva ne tugambye version endala tusobola ogisanga mu ba goddesses nga ayitibwa Ashtata, Astaroth, Ashtoreth, Ashta, Atagatis oba Ishtar oba Isis mu mannya amalala. Bwe tufuna image ye wansi ojja kuba ojekenenye eyo ezimu ku images ezo simpya wano ku Terefine mu programu zino nga twogera ku nsonga za Ishtar ne Inanna. Tulabe mabbali ku mukono ogwa ddyo ne kkono nga waliwo ekiwuggulu ekyo ekiriwo. Jjukira twagambye oyo Ishtar mu biseera yali goddess mukazi wa Tammuz nti watuuka Tammuz yamala emyaka 4 kati we batuuka okumukaabira omusiibira ennaku 4 buli lunaku lwa representinga mwaka gwe yamala. Kati mukyala we Inanna afuuka waba ayitibwa Ishtar kwe kumuyita Easter. So biba biseera bya kukungubaga kukaaba, rejoicing and weeping for Tammuz. So kati ovola about the owl eyandibadde awo nga weeri ekulaga muna ebiseera bya nnaku, sorrow, affliction and depression. Ke kabonera ako okuvaayo ne kabeera nga kateekebwawo akoyo ayitibwa Ishtar, still a female one. Tuddayo mu bitabo bagambye nti representation nyingi nnyo mu secret diet ezaweebwa okubanga let's go back to the book nga tunatera okubanga tuwunzika katusooke tuyite mu byafaayo ebyo ebisembayo. Representation zino eza secret diet oba amaanyi gano agalinga representation ya Katonda oba message ejja eyandibadde ey'obwakabaka obw'enjawulo kyavaayo ne kiwa the English pagan goddess of fertility. Kyemwe mwava ne bawa Katonda waba pagans. Nagamba pagan kitegeeza ata practice nga ddiini zino zimanyikiddwa eza bulijjo zi major religions. Goddess owa fertility ogw'obugimu n'ow'okusimba spring amanyikiddwa nga Ostre, era mu Bagerman gwe bayita Ostara, oba wali tumuyise Oyster oba wano ayitibwa Ostara bwekigambo kyandibadde era nga Easter. Olugero lwengera ddala maaso ne lwetambulira kabonero ako ak'ekiwuggulu era n'ak'obumyu oba ebintu ebirala ebyenjawulo ng'akandibadde nga akamyu ak'omutale, the hair, but ne rabbit. Nagamba mu biseera bino ebya Easter abayina ze bayita bunny rabbits. Mu biseera bino ebyandibadde ebya Easter ezo muzimanyi ze bayita bunny rabbits ezandibadde oba Easter rabbits ez'enjawulo. So byonna biddayo ne bibeera nga byetooloolera okwo ne bakulaga nti amagi ge balina agandibadde ago, in fact bazita Easter bunny rabbits, BUNNY, era okuleeta ensonga ezo okubanga bazikennenyako oba nga bazikwasaganyiza okwo ku nsonga eyandibadde eyawabumyu. Ne bagamba nti akabonero ako kali associated ne diet olw'obusobozi okuleyinga amagi within its host mu ndamu yo yennyini. Era mu kaseera ensonga ngamba I suspect as time went by
evil associations in the old world, abantu abamu abavayo ne babikwasaganya n'empisa enfu oba envundu etali ya bulungamu mu nsi enkadde, bavayo ne bakutegeeza nti owl akawugulu ako caused this legend to evolve into Easter holiday. Ekibireetera okukyuka ne bifuukamu Easter holiday gye tuba nayo olwaleero n'obumyu obubuyika amagi, kugambye babuyita Bunny Easter, BUNN, then Easter. Oba nafuna ekifaananyi bajja kikuwa nga amagi ago bagasiiga kala. Kyovula mu biseera ebyo bya Easter ki amagi bagasiiga kala, era amagi gano gwe tulina okunoonya tusobole okuclaiminga ekyo ekituwekweseemu munda gye bayita yo surprise hidden on the inside. Kyebavayo ne bagamba nti biseera bikwetaaga tu cleanse omubiri gwo. Catholic Encyclopedia. Nti ekiseera kyebetaaga okweyozayoza n'okutereeza emibiri gyabwe munda. So that is the hidden into you. Nti obeere ng'ovaamu ebikuvaamu ebirabo ebirungi ebyekisibo, nti wewasiibye embeera egenda kutereera to get the inside out of you. Kati agamaji gegandibadde ng'amagi go ge batwalanga aga Easter, the Easter eggs abasinga. So these are the ebintu bino, these are the principles kwe bijja ne bibeera nga bikola ki nga bitambulira anciently as hidden away from society. Ku mbeera eyo eyandibadde ey'enjawulo, era mu nsonga ezimu nga tukutegeeza nti folks zino oba ebintu bino ebimu eby'enjawulo tubadde nga tubitambulirako nga tetumanyi where they come from. Easter eggs tetumanyi wawe ziva, biki bino tetumanyi wawe biva. We just follow and then we forget where these practices came from, originating from the owl. In fact, nga tujja kukomaawo wabula kambeeko ensonga endala era zempisaawo. So this connection eyandibadde ng'eri awo mu Ojare, tujja kulaba Baphoenicians ewamu ne owl eyo abayitibwa Basidonians, nsonga ki ze bategeeza nawakyo. In fact kanakyo tukiyiseewo tuleme kubanga tukoma mu kkubo ku nsonga eyo, tubeere nga twegendereza kuba ndaba tukyalinayo eddakiika nga 2 okusobola okuba dakiika 25 okusobola okuba nga tuwunzika. So katugira tuddayo wali tugende the Phoenicians and the owl bo bakitegeera batya aba Phoenician. Mu basajja abo ba Phoenician Hebrews be bayita the Phoenician Hebrews, aba Phoenician era aba descendants ba Hittites ne bayitibwa ba Egyptian Israelites, abayita ba Israelites. Nagamba the real Israelites, the real Jews are black. Hitler be yali ajjawo si bano ba Benjamin Netanyahu, no, the real Jews were black. Era kyovula bo yali atta nonya be bayita the Rhineland bastards be castrating bonna black Jews. So in fact enkya tujja kufuna abamu kubo obetegereze gwabadde tamanyi ne ba sister abamu tujja kuba nabo wano enkya mu program. Bebo bebavaamu abatuwa gye tuyita kati endagaano enkadde, kuba bebavaayo ne babanga abajjuzaamu bebawandiika mu ndagaano enkadde. Era bayitibwanga ba Phoenicians okuva eri aba Greek, but bo betwalanga bayitibwa ba Sidonians oba Sidonians okuva mu Sidon of Crete.
mu ba Cretans wetwogera ekifo ekiyitibwa Crete abasinga temumanyi wa wekisangibwa. Kazinga kali mu Mediterranean Sea, kali mu Eastern Mediterranean Sea ke bayita Crete. Ako kenyini era ekibuga kyako bakiyita Heraklion era nga wava gye bayita the Minoan civilization eyalimu awo mu myaka egy'olukumi nga ba blacks bakolerangawo trade era waaliwo amaanyi nnyo nti ne Greece okufuna independence basinzira kwaka akazinga aka Crete okufuna independence okuva ku Turkey mu myaka gy'olukumi era ne kabeera under part of the independent Greece mu mwaka gwa 1913. So bakugambye nti nno chief deity waabwe eyali katonda omukulu waabwe yalinga Ashtata. Ba Israelites prophets gwe bayita the abomination of the Sidonians. Sidon owa Crete mu kaseera akamu, Sidon ku Crete kaseera akamu zizalinga headquarter ez'aba Phoenician kye tuyita maritime trade and commerce, okutambulira ku mazzi n'obusuubuzi. Nga woba toyise mu nsonga ezo eza Sidon, abasidoni abo nga tokwasaganyiza na Ashtata oba Easter, togenda kubanga okwasaganya bya busuubuzi ku mazzi ewamu n'ebyokubanga abantu batambulira ku mazzi ne bagula eno ne batunda eri. Ne bagamba nti goddess oyo ayitibwa Ashtata yafuuka the patroness nga yalinga omukuumi w'abatambulira ku mazzi Abasidonians gwe twandiise mukasa mu biseera ebyo wane waffe. Era okusinzira ku Lucian omu ku bawandiisi aba Greek bamu identifyinganga n'omwezi era mu bantu bano aba Phoenicians oba Abasidonian Hebrews ebiseera ebisinga basaddakanga akawuggulu oba ekiwuggulu okubeera nga bateekebwa oba nga biteekebwa mu nkola zaabwe ez'okuziika mu myaka egya 7th century BC. Myaka awo giba gya 6 BC bazikibwanga n'ekiwuggulu ekyo. Ne tugenda nti mu Bible bwe tuyingira mu mateeka aga Bible, the Bible, the manual of human control, owls oba ebiwuggulu bino biri included mu listi y'ebinyonyi ebyaganibwa okuliibwa. Era ku oracle ekwasaganya Edom mu Isaiah 3:11 tetujja kusomayo nnyo naye gwe gikwate mu mutwe. Dikire yalinga nti igo empungu ne owl oba ekyandibadde ekiwuggulu will inherit, bijja kubanga bisikira ettaka eryo erinaaba likubiddwa ne lyonoonebwa, devastated land. Era endala variety ya owl bagamba another possible variety of owl will also dwell in it. Nebika ebirala ebyebiwuggulu bijja kujja nabyo bibeere mu ttaka eryo. The eagle owl roosts at the capital of the desolated Nineveh mu prophetic vision mu Zephaniah 2:12. Mu Zephaniah 2:12 ekiwuggulu kya it roosts kwe kuvayo ne kigira kyawuluguma ngoba kyakaaba nga kitunulidde ekibuga ekya Nineveh ekyalina okukubibwa ne kisigala nga kiri tayo mu biwandiikibwa mu Zephaniah 2:14. Wabula oluvannyuma ekiwuggulu ekimanyikiddwa nga Ashtata ne kifuuka demon goddess
when abagamba the first wife of Adam called Lilith, who was created in the first Genesis account. Gwe basooka otonda ne Adam bamutonda ne Lilith, Eve bakola mukole. Bible gamba, and then God made Adam to sleep, and he pulled a rib out of him, and he made him a wife or a companion, not created, but they were first created in Genesis 1, Adam and Eve. No, Adam was created in Lilith. Agamba, he created them both female and male, and he blessed them. Kati mu Genesis 2 mubavayo ne bagambira tiyasanga Adam ali bored kubanga Lilith yali tajja kubanga kkiriza mu stepping over. They were all equal. Ekitegeera, created equal. Timwavaamu, and then he goes and forms mwoyo gwe bayita Lilith. Kati mwesimanyi abatagala kusoma nga mwagala kufuuka basumba, you don't know anything, ebintu mugwamu bigwe muve eri n'amaalo gammwe ne mumala gayingira oyingizi mu bintu, and you make them to get lost no matter what. Sifaayo, in fact tuwene studio line tulinda abantu basobole okubanga bayisaako ko nesimu mu version yabwe yenyini evaayo nagamba katabako ke bayita the golden stool. Kagamba, in order to win a people for Christ, you have to first get them lost. Olina kusooka kubabuza. Naye ekyewuunyisa, musome ku bitabu, don't cause mental pollution. Abantu baffe mubatadde mu social amnesia, in selective amnesia. So they are completely out of the picture. TV Africa, hello? Ese bani ono akubye twogedde nani? Katumba yakisota. Ese ba mukulu Katumba. Zero ba kusomesa mu yao. Wabu wala kiwuguru ekijja. Awa kundo kufana nzi sawe na lina nsali moto. Kaje nsikabire wase kustawa sana lecho ne banafa. Yokta katanganje na kimanje bizango tataka kana tumanje ganenga. Nda ekigulira mu ngero zebatugamba. Obadde okyekenenyeza nti we baba bagenda mu Easter baba bajjukira kufa kati ate nga tukitegedde bakiyise Easter mu bubonero bwa Easter tibiba byakufa. Ate ojukidde waliwe tugambye akabonero kali ke bakyusa akenjibwa mu kifo ky'ekiwugulu ne bateekawo enjiibwa okuva mu kamu ejjuba. So ota ndoza kati otandise piecing up pieces za puzzle tugenda tudecipherlinga ensonga zino. Esebo Kagwa esebo muzukulu w'amaziga akola omulimu gw'amaanyi nnyo. Esebo tujja kuba naye mu Gwokusatu, ajja kuba akomawo. Ashe TV Africa, Halo sebo ani ono okubiddewa? Halo? Esebo gye baliko amanya go gwani okubiddewa? Ese oba jjajja wange Mulamba. Esebo Mawejje oba jjajja wange Mulamba. Abanzaala Bambogo kusaidi yange ya mama. Esebo Esebo genda mu maaso. Okay, nedda sebo. Esebo tujja kuba tukutegeeza ekyo kya Bawogogolyo, tujja kuba tukutegeeza ekifaananyi ekyo mu maaso awo. Okay. TV Africa, halo ani ono? Esebo gye baliko twogedde n'ani ono?
ne Masoro. Erinnya lye ery'ekiddugavu. Yesebo. Gwani erinnya lye ery'ekiddugavu. Ery'Amatua Mosa. Altua Essebo. Tesa. Akakati kyenda kubuuza. Ekyokubula tekitegeera n'amaanyi gatafutobanga. Ogambye ki? Ekyo ekyokubula kirina amaanyi gabatugamba nga kino kikubula ekyansirani. Kakati kyengagala okubuuza. Amaanyi agabeera mu musota gaba kimu ekibeera alwamu. Amaanyi agava mu ki mu musota? Ate naye bifaanagana akanyonyi. Wabula tolikiriya bulungi. Ddamu obuuze bulungi ekibuuzo kyo. Ddamu ositeetinge bulungi ekibuuzo kyo. Sikufunye bulungi muganda wange. TV Africa halo. TV Africa halo. Halo TV Africa. Sebo togedde nani ono? Okay. Asobodde okubanga tetukufuna ku nsonga eyo. Naye nga studio line eri open ku 0753 19 32 fenna etugenda okuba ntukola ki nga tuyita okusobola okubanga tukwasaganya programu yaffe elunaku olwaleero. TV Africa. Halo. TV Africa halo. Halo. Jebaleko Sebo. Gwani ono. Sebo gwani erinnya lyo li live TV Africa. Ani Sebo? Waswa. Esebo. Esebo nkuwulidde mukulu wasa. Esebo buuza. Omulongo? Omulongo aba yeddira ki? Okay. TV Africa. TV Africa halo. Halo. Ani ono Sebo? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Matwa. Yes. Ekyokulu ki ekyefaananyiriza nk'omukya omusota. Lwaki amanya agafaanagana n'ag'omusota? Lwaki amaki? Ag'omusota. Amaki? Amanyiza efaanagana n'ag'omusota naye birina engeri gyerireeta message. N'empawulo naye ereeta message. N'omusota naye ereeta message. Lwaki ag'amaanyi gaba gafaanagana yatendera olulebeera yakutwala message ogikutte mu ngalo. Ate ey'omusota? Ey'omusota omanyi kyetegeeza? Ey'omusota okukyalira n'ekubuulira message. Okay, tujja kuba tukutegeeza maaso awo. Sayinzi zino muleme zisaagirangamu. Okay. 07531932 tujja kufunayo essimu endala eziringa eziwunzika tubeere nga tumaliriza olunaku olwaleero ne programu yaffe eno era nga wano tweyagalira ddala okubira ddala essimu n'obuuza ne tusoma ku nsonga zino oba gye twandiise secret writings ezo eziringa ezitakyamanyikiddwa oba ezagibwawo abo abatagala tubimanyi. TV Africa. TV Africa. TV Africa halo. TV Africa sala TV yo. Sebo sala TV yo gwani ono kubiddewa. Mpani? Mpalo. Sebo mpalo.
ogamba otya gye ndi mukama wange gye bali ggwe kyamulembe ye tusiime kyokwasaganyawo ssebo musinziridde luddawo okulaba tv wetutu bweyogererwa ab'ebweyogerere basomesa ab'ebweyogerere bwe nagenda oyitayo kyokwasaganya lwansonga otandise tubuusa ebimu waliwo obubonero obumu olabira ddala waliwo ekintu kyekinewuunyiza ekiwuggulu ate ekikyusibwa okubengiibwa ate kyekyamaanyi kiragezaako kukweka okitegeere odde obadde tomanyi kyamaanyi kye bakweka okitegeera akakugambye kyamulembe nnyo essebo nsiimye nnyo siba bulungi papa essebo naawe siba bulungi mukama wange essebo ya kiba kirungi nnyo ne tuba nga tusoma ensonga zino tujja kufunayo abasembayo mu kuba wano tusobole okuba nga tutereeza oba nga tuwunzika olunaku olwaleero ate twetegekera olunaku olwenkya mbagambye olunaku olwenkya tujja kuba n'abagenyi olwenkya oba olwokuna bajja kuba bakyala nga bava mu diaspora all the way from England. Tujja kuba nga twekenneenya life eyetambula etya na package ki gye balina eri omulembe gwaffe ogw'abakyala abali eno n'abaami, then ojja kumanya engeri gye badipictingamu omuddugavu eri mu bazungu gwe gye weegomba. Kirabika ebintu mukyabikwasa mukyabikwasa kwegamba oba ki, naye tujja kuba nga tunnyonnyola. Naye mabega wano ko tubadde ne Dr. oba irritated gene of Southface nga tuli mu kwekenneenya ku nsonga za the infeminization of the black male, engeri gye basindika ekisiyaga mu bantu abaddugavu. So abantu abo bwe bajja bo babadde eri mu society eri gye kyavunda edda, kati baba bajja kutubuusa newalala tubeere nga munange ng'engombo yakati bwegamba tubeere nga twebeereramu. So tujja kuba nabo olunaku olw'enkya nga tugenda okuba nga twekenneenya ku biki bye batubuuzizza wano. Omukulu watubuuzizza mawejje yes yatubuuzizza ekifaananyi ekyo ekya Yesu kyalaba si kyekyo. Ekifaananyi kyayitibwa Bogia, Borgia, then Caesare, Cesare. Kyekyo ekifaananyi ekiri popular kyemusinga okubanga mulaba kiyitibwa ekya Bogia Caesare, era nga kigambibwa okuba nsonga zava dda yali omu ku batabani ba Pope oba abamu ku bapaapa mu nsonga ezo ezedda, ayitibwa Pope Alexander ow'omukaaga ow'omukaaga, mutabani wa Pope Alexander ow'omukaaga, era n'akozesa ekifaananyi kya mutabani we Caesare Bogia n'akikozesa nga modo ey'okuportrayinga nti Yesu bw'atyo bwafaanana. Ekyo waliwo ekigambo kyesaagala okuyisibwawo anyway kuba kusomesa at the end after nga bamaze okugisaawo ekifaananyi ekyo, basajja abamu they began okubanga ekifaananyi kyoyo oba omutabani oyo ayitibwa Bogia Caesare we yayitanga abakyala bamwettaniranga nnyo nga bagamba alina kye tuyita they call it holy prepuce. Anyway katukiteekewo kuno kwonna kuli kusoma, ate mu kusoma you don't hide, abantu oba olina okubategeereza ddala ensonga zivaayo. Era in all images ezakuba ba Leonardo da Vinci ku Last Supper, ezakuba gwe bayita who is called, I'm forgetting his name, Michelangelo, all of those images zavangayo ne zibeera nga ziraga ku nsonga ezo. Era nga Pope ono
yali papa okuva mu mwaka ogwa 1492 paka 1503 Pope Alexander ow'omukaaga. So nabeeranga ebifaananyi ebyo era abasajja byonna bye bagenda nabyo n'eryato eryatwala abaddu eriyitibwa Good Ship Jesus eryatwala abaddu abangi okukamala bagenda na the same picture ekya Caesar Borgias ku mbeera eyo. Naye emabega ndoza dajjanga nkulaga ze tuyita Madonnas zajjanga ng'ekifaananyi ekiri ku Madonna tekifaanana kino kye mulaba ennaku zino. It was completely different. Paka nga bwe bajjanga babikyusa ne bajja badepictinga ne bajjanga bakyusa ne bajjanga bongeramu ne bajjanga bongeramu. So all of those ones butunulira Madonna ziri enkadde tezifaanana kino kye mulaba ekyennaku zino. Kati ngoyo guy gwe mulaba ewamu oluusi gwe batera depictinga mu firimu za Jesus mukubi wa rock and roll ate muli wa bisiya gayitibwa Neri biwa rock and roll drums eza rock and roll mukulu oyo. So Hollywood decided to put a homosexual for their story. Anyway, I think it fits okusinzira ku bye twasoma wano with the Peters whatsoever. Alitwa havuddeyo n'atubuuza lwaki omusota ne owl byonna bisindika amaanyi ge gamu, ekiwuggulu kireetawo okulaga okufa ate omusota ne gugira. Nzijukira wano nga tugamba bw'olaba emusota tokuba. Ebyewalula twagamba nti mu African spirituality osooka kulaba mmese ezo tuziyita advancing army. Nga bw'olaba bano abakulembera nga president alambula babanguwa be bayita sweepers, singa wabaawo landmine be bazirinyako ne zikuba bo president n'atakubwa kyova emmotoka ye emipiira bagivuga gigendera bali we balinnye. Kati ne zino mmese advancing army after n'otandika okulaba ki obuwuka abanga na muzinda then ne tulyoka tufuna emisota then kujja omukulu atulako ddamula ebamfudu. But now omusota anciently kali kabonero k'amagezi kyovula abavaayo bagamba mubeere bagezigezi ng'abaana ab'emisota. Engeri gye gulinya omuti nga tegulina amagulu, engeri gye gutambulira ku mazzi, engeri so it was kabonero k'amagezi. Era bagamba omusota gw'omunju teguluma okujjako nga bagukusindikidde. So bagukusindikira ne guselectinga ne guyita ku balala bonna ne gugenda kuggwa. It means there is that kind of knowledge, but tujja kuba najjo tugituukako nga tugisoma mu system eno gye tugenda okuba nga tukola ki nga twekenneenya. Gwe kyovula abafarawo bonna oba bafero ku kufure zaabwe ze bambala gwabeeranga weguli okubanga guli waggulu awo. Omukulu abuuzizza nti kati ate abalongo bo babeera beddira ki? Erinnya ly'obulongo terikwasaganya na bintu bya kugamba omulongo aba mulongo naye kitawo aba yeddira mbogo. Era bwe baba bayita ab'embogo ng'oli kato era ogenda mu bambogo. Era bw'ozaala abaana bo nga gwe kato ng'oli wa mbogo, bw'ozaala abaana nga bo si balongo era obatuma amannya ga mbogo gwa kitaawo. So kati kitegeeza oba obirunginga mwabo newankubadde oba mulongo, kubanga tukumanyiza ku baana bo nga balina amannya ag'ekika kyo. Badde ne Grand Abbot da West Zulu ne wamu ne Kagwa muzukulu w'amazige producer waffe okutuusako programu ene wamu n'embogo mu biro okubanga bateekateeka Grand Abbot asobole okujja wano atuule asomese emujiji ogujja ogw'Abafirika abo abalina ekiruubirirwa eky'okudda ku ntikko nga bwe kyali era bwe kirina okuba. Bwe tugamba ashe kitegeeza nti kakibe nga bw'oyagala kibe obulungi obwo. Black Power ashe. Wherever you go,